okusinziira ku Ugandan lifestyle mwebale tugoberera nsubira muli mulungi nnyo amugyebali gyemukwasaganya sali kyekiriwo bulungi buuza ku bantu mwasize mutya mugyebale bali bulungi waliwo ensonga y'omwana gweyita Brisha upcoming yoyo tiktoka social media yeyita Proud Kadam alina embeera ziza batomboy bemuyita abalenzi muwana naye he's more of a boy bintu byona byakisajja naye nga mukazi kati edimeza yagambye Brisha nti Teddy muwala naddala mu industry y'okuyimba yali yeekoze ebintu byakirenzi n'ababakabe era edimeza namugamba you have to accept the nature of a comedy. Omukazi. Bwe kiba kikulemye, ogenda kumaliza obudde. Eyali agezaako okubeera ng'abalenzi, naye nga mukazi. Keko. Yamaliza agenze mbirala, insane. Ebyokulya bisiika. Kati ye nga mugamba nti, he's a good artist, asobola okuyimba. Niyakiriza achuke abere mukazi kambuuza ekibuuzo Brisha ke yevumye Katonda olw'okumutonda nga alina embeera z'ekivubuka oluusi abamu tebaba nazo nga bazeeteeka mu bwetezi naye nomulaba mulenzi ng'era olaba abavubuka abamu nakiri nkya natuika okweteekamu embeera z'ekikazi wempangayo nagendako ku kisaawe kya neti naye naba akavubuka nga kesi zadda yakekozadda ebintu by'ekikazi nze nempiira n'obusuku naye nga sina kyakakolera oba nti yembeera zembeera zeyina abantu bemanyi nomulenzi naye nga embeera zezakiwala waliwo jeans wezikola ekintu naye waliwo omuntu naye weyekola ekintu jeans zisobola okikola naye ate osobola okkyeggyamu kubanga jeans weziba ema okeera enkya n'osuna amabeere kubanga mbaliza oluusi kijja edda nga bavubuka ogaleka ne gagira ddala olw'okuba nti Katonda bwatyo bwakirese bagalwanyisa paka nga bakoze eki nga bagaggyemu obanga ategameze teza nti era mulimu abakyala abamu nga bambi bamira ebirevu nga talina ngeri gyakyeggyako naye bameka boolaba nga bakuziza nga kino kyennina naye nga oli yamira ekirevu yenna bw'ati nga bwakireka kisobola n'okusinga ekyange naye nga bambi tasobola kukireka n'ekikula kitegeeza nti yes n'ekiyinza okubeerawo naye ate n'ekya osobola okugirwanyisa nti omuntu obanga ndi mukyala Katonda akuwadde ebirevu tobireka kukula kutandika kukisanira owo kikwate eŋŋanzi era babisala n'olaba nga akifaako takikkiriza kukola ki kukula omulenzi tosobola kubanga ofuuyira obeere olaba obeere butandika ogeja n'obuleka nti olw'okuba Katonda wakoze eki wasazibu era obulwanyisa paka ebukola ki buddayo so nti kakati mu mbeera bw'etyo kyonna kyonna Katonda kyabakwadde oluusi wekibanga si bulema nti olemadde nti bwe yali badde n'ebitundu eby'omulenzi n'akuwa bya muwala oba yali badde n'ebitundu ebimwana akuwa eby'omulenzi ekyo kyoyozwa nti kizibuzibu okukyusa okutereeza naye bino nti akutonze eddoboozi ddene n'oliba ddene oli omukazi akusinga eddoboozi naye tekimufuna Salma ade eddoboozi ddene nnyo yes kimufuna omusajja mukyala yenyini era tekimuteeka mu ddoboozi olw'okuba nti akusinga eddoboozi abulye musajja gy'oli era asigala mukyala so nti kati omuntu yenna gw'osanga nti olw'okuba nze nakulanga balenzi ddeisanga muzi aba akyetaddemu n'oba gundi ye erabikanga ey'omulenzi osobola okweyisanga omuki ng'omukyala era omuntu aba asookiraba nti munaye yafulamu ng'abasajja naye muki mukazi era ojja kusanga omuntu oyo ayambala mpale ayambala sikaati emuboola oba emuvaamu ojja musanga ayambala buki bumusala nkwawo buvesiti ataddeko baseball oba kyonna kyaba ataddeko ayambadde chain ky'ogamba nti era waliwo muli ekimutumugakola ekyo bino yabyeteekamu nga ye sitajja kwambala bulawuzi ye bulungi ayambale sikaati oba ye bikasi bakatambala babimuggyeko bamugambe nti ago oli musajja lwaki oyambala bw'oti so kakati nti ebintu omuntu gw'okyeteekamu gweye feelingi se ekyo nti anyina kuba bwe nti
nangi nasoma ko nawo hawo ku secondary ne ku university ne chamazima yali mu secondary ye yali tachagala nga yichakula kukuzinga ali nga basajja ne ye nga yambala biteteyi ayambala skirts yamala nafukira dalu omuntu voya kula na gija na azala yini chibufa ne chibao na yo mulala yachete kamuti ana kulanga basajja amazima genya noneka yali ku secondary yali ku university yeyo noneka nzili chibamu gogloza chanji nakuba kino songa atesicho inokubira ugone gunolozo okwetonda mu katonda chata kutonda mu tojja kubira successful jakola chi ujja kugwa katonda chiatonda nga china kuba we chino kuba oho ya bero bato kola chi watu ya gala okujja ke echo chosa bu busa kuba tojja kumusa batakufule musajja tachija kusoko kujja kucho musa usa naye katonda mbere ndi bweti nchusiza mu bwavu bunuma echo cha so chichusa necho ganti kana vulo mukazi chizo kata kutakola chi utasoka ne kwaita nacha atasola kola so mbere yo abantu ba abawala banji abiyeteka mweyo abasajja batonotono abagala kwefula abakazi naye erogendo kakana yo nayo najikiraga jikiraga kiya kigenda wakeko bagwire yo yati bagwire bisale bisime kati wabanga in future ye nga yaraba obulamu bwa agala bubere asoro kutambula kwati kwali omayi ne bigenderwa ma does this guy Edimezea has a point here around of course aina kwa ema ya gamba kiriza tuli muchi mukaza ese kugole ema we nkusanga nga otadde akabina otadde bigoye mu kabina otadde bigoye mu kifuba ofuko mukazi otadde ke bivile okimwe bera di cool obera kisekerero kajitegeza nti gwe blue fula chotali ofuka kisekere ya kati omukulu aina point era ndoza ati advice jamu wachi munji na ye chintu atomu tukasata niko cheingiza ema utani ko kunywa injaga ujiku jako lugaru talo gotani ko bwenzi kati sigani gotani ko bwenzi sigani genda maso sigani ti gotani ko bwenzi chilika lo chikatiliza kati ngapo oli omwenzi acha gaya zikatiliza ndibuku jamu luchi lutalo botani ko kwenze okubuku jamu lutalo okubuku jamu lutalo nti ekiru chena kasta chitani ko kufukiro kati aizo kugamba binyumira mpuli ya binyumira so ambera za kikazi so ambera za chiwala nenga kuchenja ngageze mwe mpisi ataso ambera za chi za chiwala ngakuchenja na ye padi ngageze mwe nafro lutu mpisi ngasokele nchana nganja gara mwana chegeza nti gwe choli mu chito chitegera oba choza nyira ko to chitegira nti obu okoloti obu okolotya obanga oli wakufumbi bajja kuwa sabu wasa to jakola ji wasa tebajja tujja kugaba mazi nti bakuzalire oyina okufuna olubuto okole ki ozale kakati ebyo nobu mala bya mbulago okujja kwanga goyina ensiju agalo beremu eiyo eri different etali yaba nabantu basigadde so omukulu mutufu nnyo ku nsonga eyo era magezi ya mwande marungi nnyo era matufu nnyo amanye kyali okay womanya kyoli kati ate wali wali bintu ebimu wabaye gakubira muyimbi ne waba rapa ne waba hip hop star ne waba bichi tebali waba abayimba kubanza inabe inabiyeko abafusa abakazi nanga Rachel yakiriza nafo ko mukazi ukisegeya tayimba ayimbira da tamanyidwa wamani bayi abayimbe barapa abakazi tebaliwo era Rachel yasimo kuona tiba kugama ati bwochoroza choyagala okubeera abantu babikola kola dani babivako kati tutoina chipya choleta nti gwoje kuloza ati chiko chikufuka echo nyina kubeera chino no lwachi aba we walo babimbi wana bazimba walo no mibi atyo kuda mu nyimba za banne ono amitani ali atyo kwa band wa band eh atyo kwa sa band atamu aha waimba luimba lwo mukazi chimufula mukazi leta naye yaisanga mukazi leta zifunye mutati simusaje wa manyi nyolo kuda mu nyimba za bakazi za chizuna tafuka ko mukazi aita yamba ngakubi abadikula ngolo kuba imba luimba lwa writing entire obalwa aili na mato so tikakati ebintu ebimu osolokole chintu echenja wulo naye temu nature joli mtichikwela kisa kumala kuchusa nne chayo
nzwe mbaja kwa kuimba mdobozi li abakazi so dikola nanga imbanga abakazi so si mukazi oye furo mchi omukazi so dikati biageza kukola babi kola kwa natalina chipia chakola ok ate simu disi wasi geza kukola shi okanya nani meza kumuka konya na ye amanye chituvu ok mtichona chaya so kufuka chaya gato ok chetuzewa semano ubadevala ibaronji.